Endobeso. 96 ekimutebule ky'omuziki. Endobeso. Ansimbudde. Wangi ssebo. Nkulamusizza nnyabo. Kale nange ssebo. Nze bampita Kadima ku Beat FM wano. Ndabye message yo ng'oŋŋamba kubireko. Eye. Bakuyita ani? Nze Mama Kilowi. Mama Kilowi. Mama Kilowi, buzibu ki? Tulina landiredi waffe abeera eyo. Bo tubeera Bombo Town na Maliga. Naye nga omukazi alina omuzzukulu we bamuyita Fatuma. Lumu waliwo afande yali ng'apangisawo bamuyita Afande Emma. Omwana n'ayingira mu nnyumba n'abbamu ssimu ya Afande. Eyafande Emma. Afande Emma. Afande neyekalakaasa awo n'asirika. Bwe baddako ne babba laptop ya Afande. Ntwala mpola. Fatuma nga yagibbye essimu ya Afande Emma. Kati Afande neyekalakaasa, essimu yagifuna oba teyagifuna? Essimu teyagifuna. Kati baddako ne babba laptop ye. Eyani era eyafande? Eyafande. Afande yagamba nti no nze muntu yenna abbye gundi yange ngenda mukolako ekizibu. Njagala mumpe ki? Mumpe gundi laptop yange. Omwana n'aleeta laptop n'agisuula ku mulyango. Fatuma ye yagireeta? Kati juzi juzi omwana n'akola ki? N'agenda n'abba essimu za Maama Aida, ssimu bbiri. Maama Aida naye ali ku nnyumba okwo? Naye ali ku nnyumba okwo. Essimu bbiri n'azibba? N'azibba. Emu n'agenda naye ku Bombo Ame, ku Bombo Common. Bwe yatuuka ku Bombo Common, omwana n'asooka n'awakana tino naye talina ssimu. Olwaddako omwana ne bakola ki? Ne bakuba ku ssimu, essimu n'evugira mu ki? Mu bbaaga. Omusomesa n'agikwata. Essimu n'evugira mu bbaaga ya Fatuma? Omusomesa n'agikwata. Omusomesa bwe yagikwata, kati maama gundi ne bayita omuzadde we, jjajja we n'atandika okwekalakaasa awo biki biki oyo omwana mubi. Kati essimu emu n'esigala mu nnyumba. Maama Chloe. Wangi. Njagala nsooke nkubuuzeeyo akabuuzo. Fatuma ono asoma? Asoma. Asomera wa? Asomera Bombo Common. Asoma kirasi ki? Asoma P2. Naye lwakuba basoma bali late. Naye ng'ali 14 years. Asoma P2? Ku myaka 14? Ku myaka 14 yabba laptop n'abba n'abasirikale? Anti jjajja we yamusindika n'amugamba genda okole kino. Ani yabagamba nti jjajja we yamutuma? Nga jjajja we ye mwennyini n'awakana. Kati esimu ey'okubiri yali ng'esigadde mu nnyumba, esigadde mu kati bwe Maama Aida bwe yajja n'ayimirira wa Maama Joseline n'akuba ku ssimu ye, esimu ye nevugira mu kisenge kya jjajja we ng'emaze 2 days. Esimu nevugira mu kisenge kya jjajja wa Fatuma? Nevugira mu kisenge kya jjajja Fatuma. Kati jjajja we teyaliiwo. Maama Aida ne bwe yajja n'atuyita ne mugamba mugende muyite poliisi. Yatugamba nti mugende muyite poliisi, okugamba bwe ntyo Maama Aida n'agamba aa kiryalabika bubi kubanga baki baneiba baafe ne bagireka awo. Ne bagijjayo. Mpulira. Kati olujjajja bwe yakomawo n'ayomba. Waliwo afande abeera awo kumpi bamuyita Afande Aida akulira sports mu UPDF. Kati n'ajja n'amugamba jjajja aba n'abantu ky'oba okola tuula wansi obeebaze kubanga singa batutte omusango ku poliisi wandibadde oswala ate basiba ki omwana. Kati jjajja we ye n'atwala obusungu buli omu n'amunyigira ng'amuyita nti no mubi. Kaakati buzibu ki obuliwo bwe ngenda okubataasa bwe mwagala mbataase? Kati obuzibu obuliwo tugambireko Jjajja Rajabu nti nno alekere awo okuwolereza abaana be nga bakoze ekintu ekibi ate ye yabatuma teyagala babagambeko. Omuntu bw'abagambako ng'amuyita nti no mubi. Ye Jjajja Rajabu? Ye Jjajja Rajabu abeera Paaka Weru kumpi n'ekisawa kya sports ya UPDF. Wabeera? Ye yanyigidde awo ffenna nga tuyita nti n'abantu baawo bamuyiganya bubi. Ennyumba zaani? Ennyumba zaali za bbaawe. Bwe yazaalamu abaana. Kankubuuze. Ennyumba kwe mubeera ye landlord waazo Jjajja Rajabu? Ye Jjajja Rajabu. Ye landlord yennyinizo? Munaasigalawo nga tumukubidde. Naye dda mugambeko kubanga kituuse. Nammwe temutidde? Tetutidde kubanga twagenda ne ku poliisi. Kati bw'otuuka ku poliisi n'omubuuzaako, abantu abamubuuzaako nti no lwaki abapangisa bakutuuka kutwala ku poliisi? Agamba nti no obo babanja ssente ky'oba olaba abantu nze abatudde ku poliisi ate ffe Kale, tumutuuseyo. Kamala omukubira. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaamu warahmatullahi wabarakatu. Kefin jjajja. Nge ndi ogamba otya mukwano? Gye tuli, oli bulungi? Ndi bulungi ssebo. Sinaba kutegeera. Kakati jjajja Rajabu, nze bampita Kadima. Jjajja Rajabu yenze, ogamba otya eyo? Abadde ogamba otya? Kakati jjajja, nina okwemulugunya kwe nafunye. Kunafu yaki? Nina okwemulugunya kwe nafunye mu bapangisa abo nga baŋŋamba ku nsonga z'omwana. Omwana ki, basiru? Nedda, mpola mpola jjajja Rajabu. Ah, ah, basiru. Tukwate mpola mpola. Nedda ssebo, ate va ne ku ssimu yange. Sooke twogeremu. Nagambye va ne ku ssimu yange. Jjajja Rajabu. Kubanga oyagala kugenda kumuwasa, genda omuwase. Si kumuwasa, nti njagala twogeremu, ombuulire obuzibu buvaawa. Nedda, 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 musiru, musiru. Kuba batugambye nti omwana ababba te kati toyagala bamugambeko. Anti nagambye musiru, va ne ku ssimu yange, mwena muli bamu. Jjajja Rajabu. Ah, jjajja Rajabu kanziremu mufune, sobola muviirako awo. Ah, jjajja, Tasobola ate bwe mukubirako ku yange ey'omu ngalo nendaba. Anamukubira ku ya mu ngalo. Eh, ndabe. Jjajja Jjajja Rajabu. Rajabu oba anagikwata. Anakwata kale esimu yonna emukubira essaawa ero, neba mukoddomi we kati ssaawa ero tajja gikwata. Ayengezeeko ndabe, tosobola kugaana ate. Ne bwebanga eva bweru biriko si Gezaako. Eh, abazzukulu. Jjajja Rajabu. Jjajja Rajabu. Wangi? Eh, nze Kadimeera, lwakuba kati nkyusizza ennamba nenkubirako ku eno ngeri togikwata. Anti nkubano va ku ssimu yange. Jjajja, tusooke twogeremuko tulabe. Twogera biki, twogera biki? Nyumba babadde eyo. Wangi? Benamugoba mu nyumba gyava musango. Mbadde simanyi nti wamugoba ne mu nju, kati kyova olaba njagadde okubitegeera. Nze ebyamo byabusiru nze sibiriiko. Oba naye yasala mu poliisi, jangu ontwale mu poliisi. Sisobola kukutwala, nze siri wa poliisi, Jjajja Rajabu. Ate kati kiki kyonjagaza? Anti Kiki jjajja, kyonjagaza? mbadde njagala kuwulira side yo. Kiki kyonjagaza? Mbadde njagala kuwulira side yo. Nonjagaza kyoyagako. Jjajja, jjajja. Olaba oli omukazi, olaba omukazi ono mama kungi. Mama Namugoba Chloe. wano mu nyumba, kati wuyo antadde mu biiti. Wamugoba? Oyo wa biiti yankubira simu. Jjajja. Antadde ku biiti, naye ngenda muvuma, nja musiba. Jjajja. Ate omanyira. Tomanyira nga akambuuza. Jjajja nsoose nga tutandise nga tuli bulungi. Manyira manyira jjajja wano bakulyose. Ah, Uganda zaabu. Mbebaza ekinsesa n'obubaka bwammwe omusindise wano mbutunulamu nembulaba nenga nti bannaye Jackie Nakimbugwa Jackie otaddeko n'ogamba Jjajja Rajabu the champion n'osekawo. Jjajja Rajabu si mmere ampadde, osaaga n'okusaaga kale. Kadima gwe ne Jjajja Rajabu munseseza, naye Jjajja Rajabu bagakyosiga kyokungula. Abo abaana bajja mubonereza, basuusuuta, ajja kukyewuunya. Kale bambi muzadde mubi, muzadde mubi nga bw'okiwulira, abikirira ensobi z'abaana, simulabanga nako. Nedda, Jjajja Rajabu si muzadde mubi, naye just tetumuwadde buwi budde oba tatuwadde buwi budde kumuwa. Atuvumya butatumanyira budde kibonaga tumuwa obusingako. Leka nawe kubikirira Jjajja Rajabu, tumukubira. Naye banaye bantu mmwe, mwami Kadima ne mwami Kabogoza, olumu munanzita. Banaye bantu mmwe, olemeddeko, olemeddeko mukazi, naye nga mbagaliza Krisimasi ennungi. Nedda, jjajja abulamu budde. Abulamu butya kati watawuliza Jjajja Rajabu? Nedda. Mubi. Mpuliriza, mukubidde nga simuteeseteese. Atya atya omwana waba yakoze amawano. Kabogoza, mwebali kuweereza. Yenze Benjamin W. Ekyo olabikira ekyo ekikazi kikulu, naye ate tekirina magezi, n'enjogera yokka yokka ogiraba tekirina magezi, kyakula mutwe nga muwawa nga mumale. Nedda Benjamini, mulimba. Jjajja nze nja kuddamu mukubire, nja mukwata bulungi. Tomukubira, mukubira pulogulamu ng'oli bweka. Jjajja mukyayi atuvuma atya obutamumanyira twogera ku bubi. Jjajja Rajabu nga tagatta ng'asipaakinga aye, naye bannange Uganda yoole mwana mama nindeekawuku.